sinzera kusoma ngakunda amadishi ngayaba nitakula nyeri omuntu nogamba banomupeera goli ennyoko olekyange yamama wange yomu kubasonda yamama wange waonekabakwata mulancawa naye akakwata alikubaja kuleta kyokali alikana bantu sakalaba owagoda yagandaga mbalimba nga kali katya view eriyo view bantu view abana nekuzobagalayo eriyo view nga kalaga eriyo view nomusumba mwali nga nakwata mwali ng'omwana agamba ati twagala pentagoni oba yamuwulye namugamba pentagoni ennyo bantu bwe yava oyo ene wetugume tusabirigane kyazuuse embeera yeyo mwetutambulira mufaakika batogera ku pentagoni muwera naye tugiveeko tugende ku birala nze yakyakinalira bivaako sane nange lumu naliko mukyaki kyali kyanemesa okusaba kikinzira bwembeera mukyaki mbeera nsumagira sitaani oyo okuba musimu oliamaanyi olisiriya waliwo akanyomero mukyaki nga nebwoba okola otatesobola kusumagira mubalokole mbalokole akokutendereza obimanyi osaba nedawebeerawo abayimbi awateramubeerawo abayimbi vaibwe babadansolo waliwo akanyomero mukyaki nga kiba kinga ekibaala era nawe musumbaira wakubira empere nobulawo vidiyo bwe wewawabeeramu akakanyomero waliwo akabiri enaku akazira akatambula ulumuni bati bakata wekali nga musumba kyalimu ojakalaba tolina data ojakalaba waliwo omusumba nzina afumbubida akunkumukamaza ngazabanyena mukyaki kusande kubataliko okusinza okubulira enjiri ngututundwa sitaani neŋamba kiki neva kusaba ngambera waka nebaza obulamu bikya obulamu oli bulungi obulamu omuntu alina okwebaza ina bbanga ali bulungi obulamu bwe bugagga ekyobugagga nkibanyinira bulamu waliwo ekirala gwoyinaki mwana tusinza kyeyo bulamu wabeera taba ku kitanda oba osinza obulamu yasimbangeze kulaba ku balwadde waliwo akanyomero mukyaki sane bagamba batya ezo enyimba ezirimu vaibu ezabalokole ekyamagero kyange kiri wano ekyamagero kyange kiri wano ekyamagero kyange kiri wano era ngenda nakyo ekyamagero kyange kiri wano ekyamagero kyange kiri wano alina obokyali wano n'owuli olinga afumbubidde agamba kiri wali erinowali kyaki yonna kuba muli awo musumba nakufunvubira agamba kitwalabeera katuute mubeera mukuzunga mujja obeerova mukyaki ngaolina omirayo panado yenga obagenda kuduli nakanyama kuluma sitaani mulinyirire sitaani mulinyirire babakono bababati sitaani mulinyirire sitaani mulinyirire sitaani asadde nnyo talina akatebe watuula sitaani asadde nnyo abalokole babakuleetalo kati sitaani abakakoze eki gamba bujja ntibaire bamulamu eri ayimiridde tatudde tutayize bakukakwese nyimba nga tanga okwetegereza abalokole muntu oyinza okuyimbiramu awo sitaani nga bagamba ye omuntu abeera zenyo nina kyali wange yalokoka naye ekimulokosezza kiri mbu bahasha buli muntu obeera amuwahaaga agalako mu bifuba by'abawala nalokoka ajjukira bwomala okulokoka musumba agamba mumwanirize mu famire ne bamwaniriza mu famire tobayita mbona ba asha ngobawahaaga nobayo kujje oli omuvubuka bayamalayohaaga era bwali mukyaki obulokolewo tebukyanyumaawo kuba kibula akanyomero k'okusinza wekanga weebase babeerawo tebatula aliwo obuyimba bw'okusinza buba buteraba bugenda mpola
wali Yesu wali netukole chati kama bakinga wali Yesu wali mukama wali gedana wali Yesu wali tata wali mukama wali kakuta wali Yesu wali moyo fulo kanyomero kasimunya ukabadde ki tontataga alira otusooka tubalira tuli mu kanyomero kakyaki tuli mu kampeyini abalokole bakyasobola okuba kampeyini okuye kampeyini awo giwulidde muwali kyaka kinsimatuse mwoyo abadajja okiddamu wali Yesu wali mukama omwoyo omutukuvu ngaze nze sinza okusigala nawe ndi saba omwoyo omutukuvu ngaze saba mulokole nze gyendi nze sinza n'okusigala nawe ndi Sinza kusigala nawe ndi. asumulula byonna ebyansibo edda asangula amaziga gange ayugumya byonna yugumya ebyansibo edda abisumulula sinza n'okusigala nawe ndi omwoyo uyo ayita mu kibiina katuyizawo omukwano gwe oguwonya akutte n'ekitala mu ngalo buli mulabe wakankanya kale bakankanye wanike emikono waggulu wanika omusabe akusumulule oyo nakka Batimayo teyasirika bwe yawulira nti wuuyo ayita abasajja bamugamba asirike nakka Batimayo teyasirika awo yaramasirikiriwo yaramasira yaramaketerebo Stand tumanyiddwa buwuda mujja kiwulira kakati nga buli wagenda okusaba ebyo byonna nze mutulo twatutte dda mwali mu kyaki ngenda okudda engulu nga saawa ya bujulizi omusumba ayitaka wa bujulizi pakatebe bashire kakatebe atuma omuntu amagamaga owamawulire irida katebe ngenda okudda engulu nga saawa ya bujulizi muli mu kyaki kino kyekyangoba kusaba katukirabe ali mulokole ali musumba gwe biri byonna mbiddemu abireke tandikirawo nze nazuukuka baga ayina ekigambo kyayogedde n'agamba bw'oba ng'oli mu kifo kino nga wali olidde ku bisiraga olwo weebase situka ow'obujulizi ensi egenda kusaasira kati nze awo wenzire wa Luganda totya situka nga totegedde gye bivudde sitegedde statement kyabwe kyaki yonna etudde genda okulaba nga kyaki yonna ekubira engalo bagamba gwaliko nange yeevuddemu nga webogera gwe nogamba mu kyekyaka wevuddemu olokoke yeevuddemu nsumba atandika mwabiryanga mutya nga mwabiryanga mutya ng'obifaananye nno
munnange nogera kutuuka mutabani mwabiryanga nani totuula asajja wakateba nebategula amukyaki tebakikola ajiga wabadde okudde mumaaso ebisimusumba anti bali tukubisiyaga tugambe buli eyali alidde ku bisiyaga asituke nosituka enkanisa y'abantu 12 gwekaeredde bisiyaga mutabani tunyumise watandika otya wabiryanga otya wabiryanga nani abaluganda mubirenganesa amaanyi ekyekano kitokulokole togaana ndiga kubanga abooluganda mumwongere enganesa amaanyi tuvire ku ntono wabiryanga otya totunyonyola tubuulire kuba wevuddemu nojja mu maaso ga mukama oyagala kulokoka tandika kati ati mbadde mutu wayimukidde ku poliisi mwabiryanga nani kyoko tukama tutwale kyuka bwoti mbadde mutu obifaananye n'ebibo bikulike tojja gyebitoleta bisiyaga ate kati gwogeze pasono ate tosobola kusumba yewozaako mbadde mutulo nze owulira mugamba oluganda situka nendoza kyaki yonna egenda situka naye nga nze siribyaba kyekyakuja kusaba alaba wafuluma otya abaana bakusaba selefi abantu balina ebizibu olabira nti omuntu alina ebizibu kwe kulaba omuntu ng'ayingira kyaki naggalawo eki kyaki nayingira ggalawo olugi nalooza oba ayingidde wuwe omuntu ajja mu kyaki ng'ayina ebizibu stress nayingira ati abatuuka naggalawo wasigala waggule musonyiwe